tulabike nnyo ku mizikiti wadde ebirala bikyagaanyi. Wadde ebirala bikyagaanyi gwe ku mizikiti tovaawo. Kubanga ku mizikiti gye tusibuka. Era wali akayumba ke tusembayo okwebakamu bakayita jeneza. Wali okalabyeko mu maka g'omuntu? Kabeeraka gye bakatereka oba oyagala. Oba toyagala ojja kumaliriza oyitidde ku muzikiti. Kati sooka olabikeyo ng'okyetambuza. Olime okulabikayo nga bakimye katanda kali ke tuteekamu mayiti. Nze ndi imaam najja nankumbi. Niyo oba oliawo. Imaam twekujeneza. Ate ani afudde? Ha, tomanyi bulungi kubanga tasaala. Nibaga yiyo. Twali twala tumuleetewa ne tumusaalire. Bulijjo yadduka ku muzikiti amaliriza ze ku ki? Gye tusibuka labikayo wadde bira bikyagaanyi. Bebekulu agee nti ani agambye Kenzo nti oyingira ne bakutunulira bubi balina okutunulira. Nigwe babaveeko eyakuleese ku muzikiti awo omumanyi. Abo busibe bakuleese. Nali twali tusoma ebiwalabu eyo ne bayita omuvubuka nga va Durban. Nga rastaman aina dreads eneyo ebikomo ambala ngoye za magye ng'atambula ku compound insiona nesokuimuvira bweti tugaona anaasoma ambasajja batabuliike aba wano tuli madiina bamashekhe batugamba nti ffe tugenda kumunyega tugenda mukubanga dozi mpola dozi zaffe agenda okweza emyezi ena ng'akyalinako n'akamu tebamugamba ntisalako enviri aa bamuteeka mu klasi ngaotandika muwa irimu yalaba yekka nti bino si bituufu n'alaba yekka ebikomo n'abijjamu piri na yagenda jja kati omu ku bakozi baddaawo abaamaanyi mu Durban sheikh w'amaanyi nnyo twabuza bamasheikhe nti mwavudde ku kyokuleeta omusajja ono wano batendekerawo bamasheikhe aga nti ayinza okubaamu omugaso eri ensi ekyo kimu ekyokubiri obulungamu Allah yabugaba si ffe tiryagaba bulungamu okujja kaani wahuwa alamu bilmuhtadin ate yamanyi abalungamu abatuufu Allah yekka yabamanyi era yagamba nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam nti naawe Muhammadi tobamanyi kati kiwaki ndeese bino byonna mu masijidi ffenna tugenda era tokkizibwa kuba muntu ku muzikiti kubanga agenda okujjaawo amanyi amuleesewo Allah we gwabajjiridde ensonga y'okugamba nti tulabike ennyo ku mizikiti lwaki mizikiti ahabul biladi ila Allah masajiduha ebifo Allah byasinga okwagala mu nsi muno mizikiti lwaki asinga okwagala mizikiti buli kalungi gy'okasanga abalina irimu ku muzikiti abategeera Allah waabwe ku muzikiti abalina imaani ku mizikiti n'abanoonya imaani bajja ku mizikiti n'enkula ya masjidi eyawukana omuntu yenna oba ayina effujjo watuka ku muzikiti akakana tovaamu kigambo n'eki kati Allah kyava ayagala ennyo ebifo ebyo naffe tulabikewo nnyo ngava ku nsonga eno mmalirize kutegeeza nti labika nnyo ku muzikiti ng'okyasobola okwetambuza nga tetunakuleeta nga tukisitulidde wano anti mayiti tugisitulira wano tositulira wano mayiti tekikkirizibwa kusitulira wano mayiti mayiti ebeera wano ate si ku kibegabega bali tetuteeka kuno toteekanga wano mayiti tuteeka wano bali lwaki bali yani ati tula mazambi genda kuba bugali bwegati mukama waffe sallallahu alaihi wasallama yajigano giteeka wano ajagala wano era kyovula baba bange omugenzi yali abulungi emmere mwina okusaba maani pawo endala wano mu bbanga eba emenya nnyo so bwoteeka kuno oba w'amaanyi nga tewona kuteeka mu kantu ako kusitula nga bakufulumya omuzikiti sooka weereeteyo nga weefulumya.